neewuunya okwagala kwagalanga kungi gye ndi bwe ntuula ne ndowooza kwe byokoze olw'erinnya lyange wakalaba naye tewakagwa n'okunamuga yimusa emikono muwubire watya wasigala otambula bwe ntuula ne ndowooza kwe ddalani atajjukira ani oyo atasinza ze siyinza kukwerabira ennaku zange zonna ddalani atajjukira ani oyo atasinza ze siyinza kukwerabira ennaku zange zonna onkubira engalo ez'amaanyi mukama nkiwulidde mu mutima gwange tubaliwo bangi abalina okusoomoozebwa ne bw'oba onoowangula okusoomooza okuli mu maaso go sooka ojjukire byakoze ne bye yakola zikubire waggulu wanika emikono gyo kati okyogere ng'okijja ku mutima tebakulimba nti takwagala olw'ekyo ky'oyitamu tebakulimba nti takuliiko olw'ekyo ky'oyitamu tebakulimba nti takulowoozaako olw'ekyo ky'oyitamu tebakulimba nti takuyambe mu ekyo ky'oyitamu tebakulimba nti ajja kuleka Uziya yeeyagale akaseera k'omulabe okusanyukirako kawedde wanika emikono egyo waggulu okyogere ng'okijja ku mutima neewuunya okwagala kwagalanga kungi entuula ne ndowooza kwe muwubireko ani atajjukira ani oyo atasinza ze siyinza kukwerabira ennaku zange ani oyo atasinza ze siyinza kukwerabira ennaku zange zonna okubira engalo ez'amaanyi mukama siryerabira muwubireko
Katonda wange nze omulwanyi wange omukuumi wange akukuumye kuyita mu bingi magezi gange nze ye magezi Mukama gye tuli bugagga bwange ye bugagga gye tuli zikubire waggulu eza Mukama feefu zikubire waggulu eza Yesu Uziya ayagala abeeraawo gwe tuba tutya gwe tuba tusinza gwe tuba tutendereza naye nedda waliwo oluyimba olunyumira omwana yaluwandiika era mmanyi koolaasi yokka simanyi birala tunasinzanga gwe ye gwe tunaawa ekitiibwa asaana okusinzibwa wanika emikono oba oyagala omuwubire bw'oyagala okuba engalo kyowulira ku mutima gwo atugirawo Uziya nga tusinza tunasinzaga gwe ye gwe tunaawa ekitiibwa muteereko n'essimayiro yo tunasinzanga gwe ye gwe tunaawa ekitiibwa tunasiza tunatenda abali ku Soloti FM n'abali ku Soloti TV abali ku Soloti Media App abali ku YouTube abali ku Facebook abali ku TikTok ye gwe tunaawa ekitiibwa musanyu sitaani bimusaze wanika emikono tunasinzanga gwe ye gwe tunaawa ekitiibwa ye gwe tunasinzanga tunasinza tunatenda tunasinzanga gwe ye gwe tunaawa gwe tunasinza tunasinza tunatenda tunasinza gwe tunaawa ekitiibwa gwe tunasinza tunasinza tunatenda tunasinza wenyumiririze mu kusinza Mukama newankubadde nga Uziya abadde waali oyo Uziya gwe tulaba tetumuwa kitiibwa ekitiibwa kitwale ekitiibwa gwe Yesu nange mukwano tukuwa oluyimba tunasinzanga gwe tunaawa ekitiibwa gwe tunasinza abakyala ku Kanani bakuwa ekitiibwa tunasinzanga gwe tunaawa ekitiibwa gwe tunasinza taata n'abaami ku Kanani bakuwa oluyimba tunasinzanga gwe tunaawa ekitiibwa gwe tunasinza tunatenda tunasinzanga gwe tunaawa ekitiibwa ennaku ana mu bbiri tujja zimalako ennaku ana mu bbiri tujja zimalako
Ennaggwana mu bbiri tujja zimanako. Ekisibo kyana mu bbiri tujja kisobola. Kubanga asinzibwa. Kinabeera kiyitirivu ekkololo nga 26 Septemba. Kololo nga 26 Septemba. Independence Night. Wanika emikono mukubire engalo nga zirina tuni. Hallelujah. Mpera neighbor high five mugambe sitani aswadde nnyo. Mugambe neighbor mumpere high five mugambe sitani aswadde nnyo. Mugambe era wiiki eno weenaggwerako ojja kuba oyimba oluyimba olugamba ndabye Katonda, ndabye Katonda. Wanika emikono oluwulire ku mutima gwo bantu balututandikire. Bino yabyogera nga kozesa kamwa ke tindiba mutwe. Yabyogera nga yagala amawanga gamanye tiye Katonda. Salina lugendo yantemedde wempita. Salina kifo, salina kumabino. Omuliro yaguzikiza Mukasa napereketya nekibuyaga teyanganya kugwa. Teyandeka kugwa gwawala ndabye omukono gwe nga gukola. Ndabye Katonda nga situna batalina kye bali ne bafukamiza ensozi. He came to give me a better life. He came to set me free. Blessings just follow me, the city and the village. I'm taking over territories. A guy like me who was nothing, he's made me something. Now you Katonda. Yimuse mikono. Tutuka kusane nga buli omu aluyimba. Tutuka kusane nga buli omu aluyimba. Yimuse mikono muubire. Muchikona mucha yela ini no butale kamabe no kutukusa byetusaba mukama ansikusiza anyimusiza antusisa nabambeja tenangene mbafanana anyimusiza anyimusiza antusisa nabambeja tenangene mbafanana. Achikiriza yimuse mikono muubire. Ndabye Katonda.
ndabye Katonda Nzikiriza mulabyeko ng'awonya. Yesu mulabyeko ndabye bannange. Katonda Mukama mulabyeko ng'akola. Yeah. ndabye Katonda zikubire waggulu eza Yesu zikyabulamu eza Mukama zikubire waggulu kale yimuka ku bigere biwanike emikono abadde azzeemu n'otuula